Abaluganda mukama fe bazwe mukama mulungi era mwesi gwatukeseleza obudde onakulwa lero tumuddiza ekitiibwa tumuddiza amatendo tumuddiza ekitiibwa kyonna kikye kubanga kimugwana njagala kwebaza mukwano gwange abeera ku live buli lunaku abeera alinze ng'oli awo olinze ng'olinze obudde bwaffe butuuke mukama akutuweera omukisa kama akunjagalire era akunsanyusize njagala kwebaza mukama olunaku lwaleero atuwadde obulamu atuwangaazizza abadde wa mukwano nnyo gye tuli sinza gamba nti nno maanyi gaffe ge gatukuumye n'ekibadde kisaakye ekisaakye ekibeera ekipya buli ku makya ekituwa obulamu era ekituwa obujulizi y'ensonga lwaki tulinanga okwebazanga mukama buli lunaku tumwebazenga obutakoowa kyovolanga Dawudi yagamba emmeemeeye Memeye ndoza yali etandise okubuusabuusa. Omanye omuntu agenda n'asaba n'atandika okugamba naye ebyensabye binaakola oba tebiikole. Naye ng'ekituufu kiri nti kwegambe okubuusabuusa kujja mu mutima. Okubuusabuusa kujja mu mutima n'ogamba naye bannange nze ngandudewo. Naye bannange nze ngandudde ku luggya. Ye bannange nze ngandudewo ku bigere. Naye bannange nze ngandudde mu muzigo. N'otandika okubuusabuusa Dawudi bambi yali naye ku ttale n'agamba naye bannange emmeeme ye n'etandika okubuusabuusa ndoza n'awuliramu munda muli ekirowoozo nga kigamba nti naye gwe Dawudi ekintu ekisooka sooka wetunuulire wammwe ngeri gy'ofaananamu n'engeri gye bakutwalamu bakutwala nga gwe katono gwe kampi gwe kato era omulimu gwe basobola okuwa gwali gwa kugenda ku ttale kulunda kwegamba ye Dawudi n'abeerawo ng'abuusabuusa mu mutima gwe emmeeme ye ng'ebuusabuusa mu mutima gwe naye paka lwe yamala n'agibuulira enjiri kubanga osobola okubuulira ekintu kyonna enjiri Yesu yatugamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna kati Dawudi kwalo yabuulira mmeeme ye n'agigamba nti omanyi bwe yagigamba mu Zabbuli 13 Zaburi 13 yagigamba nti webaze mukama gwe emmeeme yange. Ne byonna ebiri mu nda yange mwebaze erinnya lye ettukuvu. N'agamba webaze mukama gwe emmeeme yange so teweerabira birungi bye byonna. Asonyiwa ebikolwa bye ebitali bya butuukirivu. Awonya endwadde zo zonna. Dawudi yeebuulira enjiri yabuulira emmeeme ye enjiri emmeeme ye yali ezitoowereddwa bambi nga ezitoowereddwa ng'awulira bambi takyamalako ng'awulira takyasobola kugenda mu maaso ng'awulira bizibuwadde paka lwe yakkakana n'agamba nedda ggwe emmeeme yange lekerawo okubuusabuusa ky'oba okola kiri kimu weebaze mukama ate ekyokubiri teweerabira birungi bye byakoledde emmeeme ya Dawudi nekkakkana emmeeme ya Dawudi nekkakkana kati tulinanga okwebaza Katonda olw'ebirungi byatukoledde mukama mulungi era mukama mwesigwa nange nno olunaku lwaleero njagala kwebaza mukama olw'ebirungi byankoledde mu nnyumba yange olunaku lwaleero muwala wange Doreen Gift. Birthday. Bwali bwe buti ate weewuunye yali Friday. Weewuunye. Ebintu byewuunyisa yali Friday 24th ng'omwezi gwa July. Ne muzaala Doreen. Kati ndaba bwe namuzaala nga ndaba kawala kati ka baby katini nnyo bwe kati. Naye kati mukazi mukulu. Tutuula ne twogera, tutuula ne tuteesa. Nengamba mukama si mulungi tuyinonga okwebazanga mukama olw'ebirungi bye byonna byatukoledde kubanga ne bw'obanga tolaba birungi byakoledde naye asonyiwa obutali butuukirivu bwo n'awonya n'endwadde zonna kati gwo Katonda ono akuwonyeza COVID oyinza mukolera ki Katonda akuwonyeza akuwangaazizza paka kaakati okubanga okyali mulamu kiki kyoyinza omukolera?
Chichi choinzo mukolida. Nalabye ku Facebook nga abantu banjagaliza birthday ne bambisi yange ya Doreen. Nefe nze ndi nakawere. Mama wa baby. Baby Doreen. Era njagala okutwala nange omukisa guno okumwagaliza birthday ennungi. Olunaku lwe olulungi. Mukama mulungi, mukama mwesigwa. Yebale yamuleta mu nsi mu kiseera nga kino. Kubanga nze nalinga transport. Emuleta nze mukama yamumpisa mu buyisa nensobola okukola ki okumuleta mu nsi kubanga Bible egamba bweti nti yatumanya nga tetunaba nagenda mu mbuto z'abanyaffe ati siyinza kwewana nti nnoze nali nti gali manyi gange okuba nti nno Doreen waali wabula kyali kisa kya Katonda kubanga yamumanya nga tanaba nagenda mu lubuto lwange. Osanga yandibadde amuteeka mu lubuto olw'omukazi omulala. Naye nze nebaza Mukama kubanga Doreen yamuteeka mu lubuto lwange ate ndabye ebirungi. N'asoma n'amaliriza na graduate nga engineer mulamba kati ate ali ku masters. Nebaza Mukama olwa byonna byakoze tumwebaza era njagala okumuyozaayoza ku lunaku lwe nga mugamba happy birthday my dear. I love you, and you know it, I love you. Achimanyi nti mwagala nnyo, era achimanyi nti mukwano gwange. Mukama amumpeere omukisa. Kale nange njagala kutwala omukisa guno, okubasiima mwenna, abasindise messages, ez'okuyozaayoza Doreen, abalala bayozaayoza Doreen, abalala bayozaayoza nze, naye nze mpozi nga munjozaayoza kuzaala mwana Doreen. Naye nga olunaku lwa Doreen mukama mulungi kale leka twebaze Katonda omulungi tata omwesigwa mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mukama tukwebaza tata tukusinza tukugulumiza era tukwekitiibwa mukama tukwebaza kabaka wa bakabaka olw'ebirungi byo byonna byokoze mulamu bwaffe mukama tetusobola mukama kitangi kugamba nti nno gabadde maanyi gaffe okubanga tukyali balamu olunaku lwaleero naye kibadde kisaakyo mukama kyetuva tuyimusa amatendo n'ekitiibwa byonna nga tubikuddiza nga tugamba nti teryakufaanana nga tugamba nti osaanidde amatendo nga tugamba nti osaanidde ekitiibwa mukama nga tugamba nti oli munene oli mukulu oli wa kitiibwa mukama tata tukwebaza olw'omwoyo wo omutukuvu mukama atulungamya atuyamba atukulembera atulungamya mu byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusaba nate olunaku lwaleero ayongere mukama tulungamya ayongere omwoyo omutukuvu ayongere atulungamya omwoyo omutukuvu ayongere okwogera naffe omwoyo omutukuvu ayongere tukozesa tutole obujulizi n'obujulizi n'omwoyo wa mukama ayongere okufuga n'okulokola n'okuwonya webale Yesu webale mukama mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen gamba amina mukama mulungi amen tetugenda nagenda walala tugenda kugenda wano kukwebaza mukama omanye ebiseera ebisinga tugenda ne twerabira ebirungi mukama byatukoledde naye nga ebiseera ebimu twerabira kubanga tutuuka mu mbeera ne twerabira ebirungi bya mukama byatukoledde tutuuka mu mbeera ne twerabira obujulizi Katonda omulamu bwatukoledde kakyogola nga Dawudi ye agamba nti weebaze mukama gwe emmeeme yange ayogera mu zabbuli ey'13 mbadde nkusaba oyite mukwano gwaffe muyite tusobole okugabanira wamu ekigambo kya Katonda tetusobola kubanga buli lunaku tubadde tugabana ekigambo n'okumusaba netumusaba naye netwerabira okumwebaza kibi nnyo okwerabira okwebaza kubanga bwe werabira okwebaza oba bw'oteebaza kitegeeza olina omutima ogutasiima naye ng'ate Katonda waffe abaddewo nnyo abaddewo mu byonna abaddewo atutemedde amakubo toyinza gamba nti toyina bujulizi toyinza gamba nti tobeera nko na bujulizi obujulizi obuyina ate ng'obujulizi obusinga obukulu bwe bujulizi obw'obulamu obujulizi obw'obulamu obulamu bujulizi bwennyini Katonda bw'akoze kubanga waliwo abalala abatasobodde kubanga mu kiseera kino bakyali balamu
Waluwa abalala mchiseda chinunga bali ku life support. Waluwa abalala mchiseda chinunga baba wanika amaguru. Bama zeko miezi na miezi bali maruwa alido agenja uru. Baba wanika amaguru boda boda zava menya. Waluwa abalala nga baba wanika amaguru nga mamotoka gawa wege njini gegawa menya amaguru. Kati guoga mama ze sina motoka bichi bichi omanyotia osanga bo wandijifunye. Mchiseda chini yandibadeye njini motoka jofunye nga ye ya kwetira. Na yate katikati onda agenda kuwe motoka. Kubanga byonna bye tuwetaga abirina. Agenda kuwe motoka nga ya bujulizi, nga ya kwebaza. Kyovula nga Daudi agamba, ayogera bwati. Daudi ayogera bwati mu Zaburi. Zaburi 13. Psalms 103. Zaburi 13. Zaburi 13. Tutandikire ku lunyiriri olusooka. Agamba nti, webaze mukama gwe meme yange. Ne byonna ebiri munda yange, mwebaze erinnya lye ettukuvu. Wulira Daudi bwabuulire ebiri munda ye. Kubanga, osanga ebiri munda ye byali bitandise okubuusabuusa, nabagambye dda. Byali bitandise okubuusabuusa, byali bitandise okwebuuza nti naye tu gundi olubuto nga lunebaza lutya mukama nga teruliimu baana. Olubuto lunebaza lutya mukama nga teruliimu yadde mmere wasuze enjala. Olubuto lunebaza kitegeera. Amaaso ganebaza gatya mukama nga galaba bank account eri negative eri ku negative side. Naye Daudi yabuulira ebitundu bye ebyomunda ye yennyini yebuulira enjiri. N'agamba nti webaze mukama gwe ememe yange ne byonna ebiri munda yange mwebaze erinnya lye ettukuvu. Okimanyi nti okwebaza mukama kuleeta obulamu. Kuba okimanyi nti okwebaza mukama n'owebaza mukama n'owayo oba nnaku ssatu nga zaakwebaza bwebaza mukama okumwebaza n'omwebaza n'omugamba mukama weebale nkwebaza olw'abaana bange nkwebaza olwa famire yange nkwebaza olw'abazadde bange nkwebaza olw'emirimu gyange kubanga abalate waliwo abatakola waliwo okimanyi nti waliwo abalala abalina empapula ezisinga ezizo naye nga bakuba misota ku kyalo nga tebalina mirimu ne weebaza mukama newankubadde omusaala guluddeyo naye weebazenga ku mukama mugambe weebale mukama omusaala guyinza okuba nga guluddeyo naye ate nnyina weemanja ni waliwo oli omulala nga yetabanjira ddala nga talina na watandikira kubanja nga talina watandikira kubanja anaabanja ki nga takola kati gw'obanja oli ku mulimu baluddewo okubasasula eyinza okuba ng'embeera evudde ku ki ku COVID ono nga y'embeera lwaki baluddewo okubasasula naye waliwo oli omulala ate nga bamubanja ali mu dduka okimanyi nti waliwo abalala bazimba amayumba ali mu nnyumba ayina ennyumba yazimba naye nga kati tasobola na kugisulamu kubanga ali ku dduka amabanja gamuli mu bulago. Kati gwo okaba n'ogamba omuzigo era omuzigo osobola okugusasula naye waliwo omulala ayina ennyumba akugambe naye nga tasobola kugisulamu nga tasobola kugyebakamu okimanyi nti waliwo omulala ayina ennyumba naye nga gye yeebaka alimu ku life support. Kati weebaze mukama buli olunaku olukya weebazenga Katonda mugambe weebaze mukama banga Daudi. Daudi bino ebintu yabyogeranga naye bambi ng'ali ku ttale. Yabyogeranga ng'ali ku ttale nkugambye okimanyi nti okwebaza kuleeta obujulizi. Katonda yatunuulira omutima gwa Daudi nga gusiima. Katonda yatunuulira Daudi kasajja kanegamba naye omusajja ono asiima. Asiima Daudi asiima. Olw'okusiima kwa Daudi kambeeko kyenkola. Kati olw'okusiima ku Katonda agenda kubaako kyakola. Likirawo okunyiigira Katonda n'omunyiigira abantu abalala banyiigira Katonda n'agamba nze mukama nsinze nabikoowa ebya mukama nabikoowa obikoowa olagewa mukwano gwange obikoowa ogendewa obikoowa oddewa ani gw'osobola okwesigisa obulamu bwo. Ati Daudi wuno agamba nti mwebaze mukama
gwe meme yange sote wera bidabirungi bye byonna asonyiwe ebikola bye bitali bya butuukirivu awonye ndwadde zo zonna ulira asonyiwe ebikola bye bitali bya butuukirivu nga tolina kyosasudde awonye ndwadde zo zonna ezalema abasawo aziwonya anunula obulamu bwo buleme okuzikirira akusaka engule y'ekisa n'okusasira okulungi akusaka mwaka ebirungi obuvubuka bwo budda bujja ng'empungu mukama akola ebyobutuukirivu atuukiriza emisango ku lwabo abajogebwa yamanyisa Musa amakubo ge n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri mukama ajjudde ekisa ajjudde okusaasira n'ekisa alwawo okusunguwala alina okusonyiwa kungi owulira mukama alwawo okusunguwala alina okusonyiwa kungi nagamba olw'omwenda agamba nti taanenyenga ennaku zonna so taabenga na busungu emirembe gyonna tatukoze ng'obubi bwaffe bwe buli so tatusasudde ng'ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu bwe biri olw'ekkumi n'olumu nti kuba eggulu nga bwe liri ewala okusinga ensi n'okusaasira kwe bwe kuli agamba nti kuba eggulu nga bwe liri waggulu okusinga ensi n'okusaasira kwe bwe kuli okungi bwe kutyo eri abo abamutya agambye eggulu nga bwe liri ewala okusinga ensi n'okusaasira kwe bwe kuli bwe kutyo okusaasira kwa Katonda bwe kuli bwe kutyo eri abo abamutya eri abo abanoonya Mukama eri abo abeebaza eri abo abanoonya erinnya lye eri abo abeewaayo ku lulwe eri abo abasimbiddwa mu kigambo kya Katonda agambye nti taanenyenga ennaku zonna basibo ne banyabo tukola obutali butuukirivu naye Katonda affe tasiba busungu Katonda talinga muntu okimanyi nti omuntu ayinza okulemesa omulimu kubanga taatawo yamunyiiza okimanyi nti omuntu ayinza okulemesa application yo n'agikwata n'agijjamu kubanga taatawo yamunyiiza nga gwe tolina kye wali omukozi naye taatawo yamunyiiza oba maama wo yamunyiiza n'anyiiga obusungu n'abujja kwoli eyamunyiiza n'abukwata n'abukuteekako n'abukuteekako n'anyiiga nga buli lwakulaba anyiiga naye Katonda agambye nti taanenyenga ennaku zonna kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna ate agambye nti ajjudde ekisa n'okusaasira bannange singa teyali Katonda kubanga ajjudde ekisa n'okusaasira ddala ddala gwe olowooza ani yandibadde ayimirira mu maaso ga Katonda ani yandibadde ayimirira mu maaso ga Katonda ani gwe olowooza nti ye malayika ennyo asobola okuyimirira amaaso ga Katonda mu nsi eno nga bw'efaanana ani yandibadde ayimirira n'agamba nti nze ndi mutuukirivu tulokoka lwa kisa mu Romans mu Baluumi Bible egamba nti tulokoka lwa kisa tulokoka lwa kisaakye lwa kusaasira kwe atusaasira busaasizi fe okuba abalamu atusaasira busaasizi okuba nti no tukyayimiridde tusigala nga tuyimiridde kisa kya Katonda kyovola nga tulina okwebazanga Mukama newoba tolina kyolaba neweebaze Katonda ne bw'oba nga tolina kyolaba bassebo ne bannyabo weebaze Katonda mugambe Mukama nkwebaza kubanga ebyange birungi nkwebaza Mukama kubanga abaana bagenda kusoma nkwebaza Mukama kubanga ngenda kuzimba zigoloofa nkwebaza Mukama kubanga ngenda kubeera mulamu ne babanga bakuwadde ripooti ekwatagana ku musaayi gwo eyo gibuusa amaaso weebaze Katonda kubanga Katonda affe yalina final say eri obulamu bwo yalina ekigambo ekisembayo eri obulamu bwo medical doctor talina kigambo wulira yobu yagamba
yagamba ba medical ba physicians abali bamuletedde report ekwatagana n'omusayi gwe. Report bali bagirese yobu bali bamuletedde report. Bamuletera report ngekwatagana nachi n'obulamu bwe. Bakola fala check up ne bazula nga embeera ya yobu si nungi. Kakati ne bakomawo ne bamuletera ebivudde mu bye bakoze eki bye bazudde, kale ne bamuletera bye bazudde ku bulamu bwe. N'abisoma, bwe yamala okubisoma n'agamba bw'ati mu Yobu essuula ya 13. Bwe yamala okubisoma, yamala okusoma report ekwatagana ku bulamu bwe. Kubanga fenna tukimanyi nti Yobu yali afiiriddwa byonna, naye yali takomye ku kufiirwa byonna, wabula yali n'obulamu bwe bwennyini nga buweddewo almost, nga sigaza kugamba Bible gamba nti yakwatanga zino bino ebitundutundu by'ensuwa, patisi z'ensuwa, nga zakwata n'atandika okwetakula, nga takyasobola kwetakula na gundi na njala ze, wabula akwata bino ebitundu n'atandika okwetakula nga yenna mayute gaggwe. Ate weyetakula, ate we wava pass kati gwe tonaba kutuuka na mu mbeera eyo. Webaze Katonda nti togenda kugituukamu embeera bwetu, newankubadde nga abasawo ba medical doctors balina kye bakugambye nti nooba kino oba kiri, naye gwe webaze Mukama nti togenda kugituukamu kubanga Katonda wali kusaidiyo. Bayibe gamba nti bw'abeera ku luuyi lwaffe ate omulabe waffe yaani, bw'abeera ku luuyi lwaffe Katonda waffe ng'ali ku luuyi lwaffe omulabe waffe avaawa, era omulabe waffe yaani nga Mukama ali naffe, nga Katonda waffe agolokose okutulwanirira, omulabe waffe sitaani yaani. Kakati Yobu yagaana report n'agamba bw'ati mu Yobu essuula ya 13. Bayibe gamba nti laba eriiso lyange lyalaba ebyo byonna, eriiso lya Yobu lyalaba ripooti y'abasawo yonna era ne ligisoma. Okutu kwange kwabiwulira ne kubitegeera. Abasawo ba medical doctors tebaakoma bukomi kuwa Yobu ripooti, wabula n'okumugamba bamugamba ne bamugamba tugezezzaako bye tukola ki bye tusobola. Katuwulira n'abagamba nti bye mumanyi era nange mbimanyi. Bye mumanyi nange mbimanyi, si bipya mu matu gange newankubadde mu maaso gange. N'abagamba mwe temunsinga, naye n'agamba olwokusatu nti mazima n'ayogera n'omuyinza w'ebintu byonna era njagala okuteesa ne Katonda, naye mwe mugunja ebyobulimba. Mwe abasawo abataliko kye mugasa singa musirikidde ddala lwe mwandibadde n'amagezi. Yobu no yabatamira butamizi. N'abagamba nze ngenda kulizoninga ne Katonda wange kubanga kuntandikwa ye yantonda ye yamumba, yamanyi n'omubiri gwe yamumbamu. Oteekwa kimanyi Katonda we yamanyi n'omubiri gwe yakubumbamu. Katonda we yamanyi n'omubiri ne kye yakozesa ebbumba lye yakozesa okubanga asobola okubumba omubiri gwo. Yamanyi ebbumba lye yakozesa okubanga asobola okubumba omutima gwo. Yamanyi ebbumba lye yakozesa okubanga asobola okukwata okukola enviirizo. Yamanyi ebbumba lye yakozesa okubanga asobola okutonda emisuwa egitambuza omusaayi. Yamanyi omusaayi gwe yakutonderamu. Kati abasawo bwe baleeta report ewa Yobu, Yobu n'abagamba nti byonna bye mumanyi era mbimanyi, nkimanyi nti siri mutawona. Sirimu abasawo tebamusobola, bye mumanyi mbimanyi, naye si bwe kityeri Katonda, kubanga eri Mukama byonna bisoboka. Musobola okuwa report ne mugamba nti sirimu akumazeeyo era akuwadde ebbanga bweriti ne bweriti. Kati nga bwe nzijjukira ntera oluusi okuwulira ono omusajja Joe Austin ng'awa obujulizi bwe. Joe Austin yagamba nti maama we yalwala bagita terminal cancer w'omukibumba n'alwala, abasawo ne bamuwa wiikisi bbiri ez'okuba omulamu. Okitegeera?
Mwebi yabisera we yalwali na yalinga 40 oba yali 48 yali miaka anamu munano bana muinda yali mu miaka ana yali mukazi nga achali muto ne bamuletea report ngali ku kitanda ali ku ndiri ne bamwa report ntitagenda kuona abuzayo weeks 2 akolechi afe naye nga ayina okukkiriza munda muye ate nga ne famire ye yonna y'abantu bakkiriza okitegeera ne basaba ne banoonya Katonda ne bakabirira Katonda nga n'omukazi bw'ategeeza ensonga ze eri Katonda amazima weeks 2 zagenda okuggwako ng'omukazi w'ali mulamu kakati ali mu myaka 8 mu ali mu myaka 8 mu akyali mulamu ali mu myaka 8 mu acha 8 mu oba mwemeka oba 8 mu 8 oba 8 mwemeka akyali mulamu mu kiseera ekyo Joe Austin agamba nti yali akyali 15 years we bayogerera yali ali 15 years we bayogerera nti mama we agenda kufa kati Joe Austin yali myaka 5 n'omusobyo mama we akyali mulamu kati kye kye nkugambidde nti Katonda yekka yaina final say eri obulamu bwaffe aina final say yaina ekigambo ekisembayo Katonda nga tannaba kuwogera ani ayogera era Bible egamba nti ani ayogera ne kiba nga Mukama tasazeewo basemwe ne bannyabo gwe ky'oba okola kiri kimu weebaze nga weebaza Katonda mugambe Mukama naddala ng'embeera ekuyitiriddeko kubanga waliwo embeera lweyitirira tewaliwo atalumbibwangako mbeera taliiwo okimanyi nti embeera esobola okulumba n'obulwa n'ebigambo by'ogamba Mukama ng'olaba byonna bimanyi ate era nga byonna bimanyi ate ng'olaba byonna weebiri era abiraba era nga mu butuufu abiraba by'olaba nga naye abiraba ekiseera ne kituuka n'obulwa ebigambo by'ogamba Mukama kati bangi bw'otuuka nga mu kiseera ekifaanagana bwe kityo naddala ng'otuuse okuba nti no obuliddwa ekyogamba Mukama embeera ekukonyeze sikunenya sinza kuddawo ne nkunenya ne nkugamba tomanyi kusaba ng'abalabe bagamba obulwote ebyokusaba tomanyi kusaba tomanyi oyinza okuba ng'obiyina era ng'osobola obyogera naye bisobola okwesiba nebyesiba n'otunula butunuzi nga owulira olaba tokyayina ky'osobola kugamba Katonda bw'otuukanga mu mbeera eyo bw'etyo weebazanga Mukama n'omugamba Mukama nkwebaza kubanga n'onaku lwaleero nkeseza obudde nkyasobola okussa nkwebaza Mukama kubanga buno obujulizi okitegeera buno obujulizi Katonda nkwebaza kubanga mu mbeera eno ey'omuliro ngenda gufuluma era mu mbeera eno Katonda mwogenda okukolera obujulizi kubanga asobola asobola nkugambye nze siyinza kunenya n'omulundi n'ogumu n'otuuka mu kiseera ekyogamba nti no nti tosobola kusaba kubanga nange nakyali kintuuseeko nange nga nsobola mpulira essaala naye ng'okugifulumya no Mukama sigisobola ng'egaanye nga binsobedde naye kye nakola ne nzikakkana ne mugamba Mukama nkwebaza kubanga nkyali mulamu kubanga embeera gye nayitamu yali yakufa ne bwe mba nga nkyali mulamu nina okwebaza Katonda kati mukwano gwange mpuliriza oyinza okuba nga embeera ogiyitamu ne kakati nyinza okuba nga njogera n'omuntu nga embeera gy'alimu ng'embeera gy'alimu yakuyita mu kufa naye Bible egamba bw'eti Dawudi yagamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize ekiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe siritya kabi konna kuba kati manya buli muwanguzi yenna buli mwana wa Katonda yenna waliwo ekiwonvu ekyekisiikirize ekyolumbe kyayitamu naye nyina amawulire amalungi nti tekisobola kutwala wabula ogenda kukiyitamu era okiyitamu n'otuuka emitala weeri nkugambye ono omukazi yali maama wa Joe Austin yali mu myaka 48 ne bamugamba nti ng'ali bubi ng'ali bedridden ali ku life support ne bamugamba nti nno bamuwadde weeks 2 zaasigaza ave mu nsi naye bano ne bagamba nga Katonda tannaba okuggyako Katonda nga yayogedde
okujja konga katonda atene katonda bwayogera era osobola okugenda mu maaso ge mbaibe gamba Hezekia bwosoma mu Isaya sura ya 3 mumeka Isaya Isaya reka tumusome mangu reka tumusome mangu ngenda bali yako keke Ngenda bali yako keke reka tumusome mangu ngenda bali yako keke wabule ya mweyo na ngenda kujibalira mwete mufaye Isaya sura ya 3 mukaga Isaya sura ya 3 mukaga Isaya sura ya 3 mukaga yii ne gamba weti Isaya esura ya 3 mumeka Isaya 3 mukaga okakasa 38 Isaya 38 sorry Isaiah chapter 38 egamba bweti nti mubirebyo Hezekia narwala kumpi n'okufa. Isaya nabbi mutabani wa Amozi najja gyali n'amugamba nti bwacho bwayogera mukama nti teeka nyumba yo kubanga ogenda kufa so togenda kulama. Wulira kuba mwaka fana nabbi Isaya nga yaze n'akugamba ekigambo nti teeka nyumba yo kubanga togenda kulama ogenda kufa. Togenda kulama, ogenda kufa. Nga Isaya, yagamba nabbi Hezekia. Amini, yagamba kabaka Hezekia. Isaya 38, wandise bulungi. Baibe gamba nti nalwala, kumpi n'okufa. Isaya najja namugamba nti teeka nyumba yo. Kubanga ogenda kufa, so togenda kulama. Olunyiri olw'okubiri awo Hezekia n'akyusiza amaaso ge ku kisenge. Isaya yajja n'ayogera ekigambo kale sentensi emu n'amugamba bw'ati bw'ayogera mukama teeka ennyumba yo kubanga togenda kulama ogenda kufa bwe yamala okukyogera bw'atyo nga tasobola n'agamba nti waakiri kamusabire omusajja ono haa bwe yamala okukyogera sentensi n'afuluma sentensi eyo kasi yamala okugyogera n'afuluma n'atambula n'agenda kati ono bwe yakiwulira ekyo amatu gaali gawulira newankubadde nga yali mulwadde muyi bayibe gamba nti n'alwala kumpi n'okufa ng'ali bedridden muyi mulwadde muyi bakyusa mukyuse naye amatu gaali gawulira era oba bamukyusa bukyusa okukyukira ekisenge ku buliri bwe yakyukira ekisenge n'amugamba naye mukama nedda mukama wengendera wano tekijja kukola bulungi n'amugamba jjukira mukama natambuliranga maaso go n'obutuukirivu jjukira mukama natambuliranga maaso go n'okwebaza wulira n'amugamba nti jjukira kaakano ayi mukama nkwegayiridde bwe natambuliranga maaso go n'amazima n'omutima ogwatuukirira era n'enkola ebiri mu maaso go ebirungi Hezekia n'akaaba nnyo amaziga awo ekigambo kya mukama ne kijjira Isaya nate nti genda ogambe Hezekia nti bw'ati bw'ayogera mukama katonda wa Dawudi kitaawo nti mpulidde okusaba kwo ndabye amaziga go laba ndyongera ku nnaku zo emyaka 15 owulidde Isaya yajja n'alangirira era n'atambula n'agenda. Hezekia n'akyukira ekisenge n'amugamba mukama jjukira natambulanga n'obutuukirivu nakolanga ebirungi mu maaso go ebimu ku birungi mu maaso ga Katonda kwe kwebaza ebimu ku birungi mu maaso ga mukama kwe kwebaza mukwano gwange tolekangayo kwebaza tolekangayo kutambulira mu butuukirivu tolekangayo kutambulanga Katonda bw'ayagala. Hezekia yajuliza n'amugamba mukama jjukira ojjukira bulungi abalala baalinga bali mukwega yagula naye nga nze ntambulira mu maaso go abalala bagendanga mu ndongo naye nze nga ngenda mu night prayer
abalaba bali angenguzi kumirimu na yenga nzenkola na mazima. Abalaba alamulanga bubi mwaka baka angabeno nye zabi abu. Na yenze nalamulanga bulungi, nalamulanga mazima mubana bo. Mukama jukira. Mukama jukira. Na mugama mukama kankubulira jukira. Na kaba nyama ziga na mugama mukama jukira. Siso ula gena mchisera chino. Mukama mpayo chance ndala mukama nzigulira we guru. Mukama ntemere kubo mukama ochitegera katonda ulira. Basebo nebanyabo. Togwa ngamuma nyi katonda ulira. Wachiri mwebaze. Mwebaze mukama mugambe mukama mkwebaza kubanga ndimulamu. Mukama mkwebaza ne wakubadenga report yeno bajimpa dena yengenda kupera mulamu. Mukama gwochu sa report mujukize ono ye Kezekia yaine bigambo ebibye ye yabimakinga yagamba nti mukama jukira kakano ayi mukama nkwegayidde bwe natambuliranga mu maaso go n'amazima howulira Kezekia yali amanyi nti musajja wa mazima yali amanyi nti musajja wa mazima yali amanyi nti tali anguzi nagamba nti natambuliranga mu maaso go n'amazima no mutima ogwatu ukirira omutima ogutali mu bulimba omutima nga teguli mu bukusa omutima nga teguli mutima wabula omutima ogusanyuka omutima ogwebaza omutima ogwagaliza owulira omutima gwo mukuru nnyo nagamba nti no mutima ogwa mazima jukira ogwatu ukirira nenkola ebiri mu maaso go ebirungi. Hagame nenkola ebiri mu maaso go ebirungi. Nenyamba nga abanaku. Nenyamba abagala okuyambibwa nga sibasamba busambi wabula okubayamba. Okimanyi nti mu kiseera kino waliwo abasamba obusambi. Oli nawulira ennaku y'omuntu n'asamba busambi. N'omunyumiza ekikwatamo n'agenda ng'akulaala asa. N'agenda ng'akulaala asa buliro nabuliro. Nga asanyuka busanyusi. Amaziga gogo kaba nga awulira gamusanyusa. Ni Kezekia tayali bwati. Yagamba mukama jukira natambuliranga mu maaso go. N'omutima ogw'amazima. Omutima ogutuukiridde. Mbagambye omutima ogutuukiridde gwe mutima ogwebaza mukama. Kyovola nga Dawudi yagamba nti emmeeme ye. N'agamba webaze mukama gwe emmeeme yange. Kubanga bw'onebaza mukama temujja kutula mutima. Temujja kudda kutula munguzi. Bw'onebaza mukama tojja kulya nguzi lwa nsonga. Ojja kumanya nti ebirungi byonna bivudde eri mukama. Si mutima gwo si gwegubikoze. Si maanyi go si gegabikoze. Wabula ekisa kya Katonda kye kikuyambye. Basebo ne banyabo ffe tuyambibwa lwa kisa kya Katonda. Era Kezekia bwe yamala okutegeeza Katonda ensonga ze. N'amugamba mukama ojjukira bulungi nnyo. Omuyala saamulumisanga njala. Neyeetaaga obuyambi namuyambanga. Mukama jjukira omutima gwange. Bakugamba kola ekintu obeeko ky'ojjukizanga mukama mu maaso ge. Wakiri weebazenga. Katonda akutunuulire ng'agamba naye omuwala wange ono nti ayina akagoye kamu, ayina akagatto kamu naye yeebaza. Mutabani wange ono ayina akasaati kamu bakamulangira n'omulangira naye yeebaza musanyufu. Ayina ebibala ebimubalamu nga bya mwoyo. Ebibala ayina yaagumiikiriza waakiri baako ky'okola ojjulire mu maaso ga Katonda. Kubanga Kezekia mbutuufu Katonda yatunuulira reasons za Kezekia nakakano n'agamba Isaya dayo mugambe nti ennaku ze ngenda kuzongerako. Yamugamba dayo. Okimanyi nti ebintu bye tukola ebimu bikyusa report mu maaso ga Katonda. Bikyusa report. Katonda asobola okukyusa report ku lw'ekirungi ky'okoze. Katonda asobola okukyusa report ku lw'ekisa ky'okoze. Katonda asobola okukyusa report ku lw'okwebaza kwo. Kuluwa kusima kwo. N'osima n'ogamba mukama nkwebaza kino lwakino. Ate ng'osima genuinely. Si kusima nga okusima nti kuli wano ku mumwa nenga mutima tekuliimu.
Kumanga baibe gamanti echijulo omutima akamache kafulumya. Kati bwobanga oli wanonga olaga nti osanyukira mukama mukamwa nenga ate mutima mutima sicho oliko ate ekyo kiba kiwanyi ate Katonda akebera mutima baibe gamanti Katonda akebera mutima munange Kezekia najulira mukama namukabirira amaziga yachukire ekisenge nakabirira Katonda amaziga namugamba gweka kubanga abasawo bali bakoze kye basobola nenga kibale balemeddwa buli kimu bakikola ne kibalema Yobu yagamba nti abyomumanyi nange mbimanyi amayute tegawona yes tegawona mu kiseera ekyo gayite gayina ddagala byemumanyi mbimanyi omusajja akaddiye nganze abaana bange babadde baana kumi bonna basajja bakulu bakazi bakulu emyaka mingi okuddamu okuzaala kizibu byemumanyi mbimanyi naye ngenda ku reasoninga ne Katonda wange ngenda kumutegeeza ensonga zange Katonda asobola okuddamu n'akyusa report yammwe asobola okugikyusa munnange mu Yobu esula ya 13 Katonda Bible egamba nti n'akyusa report eyo Katonda asobola okukyusa report ekwatako webaze Katonda ne meyo yonna lekerawo okubuusabuusa Katonda tomubuusabuusa wabula mwebaze webazenga mukama Yobu wulira bw'agamba nti laba eriiso yange lyalaba ebyo byonna mu Yobu esula ya 13 nti lyalaba ebyo byonna n'okutu kwange kwabiwulira ne kubitegeera byemumanyi era nange mbimanyi mmwe temunsinga nagamba nti naye mazima n'ayogera n'omuyinza w'ebintu byonna kubanga ekitegeeza eri abalaga nti amwe si mmwe musembayo mwe muwandika muwandisi ripooti ne mugamba nti eki okugulu kwono kwakyankalana era kwagala kutemwebwako ne muwandika nti omusaayi gwono gwakyankalana gulimu akawuka ka siriimu ne muwandika nti amaaso gono buli kimu kye muwandika nkimanyi nange era mwabyogedde ne mbitegeera ne ripooti mwagimpadde ne ngisoma ne ngitegeera naye ngenda ku reasoninga ne Katonda ngenda kwogera n'omutonzi wange bassebo ne bannyabo twebazenga mukama ate twogerenga n'omutonzi waffe lekera okudda mu maziga amaziga gakabi naye ng'ogakyusiriza ekisenge amaziga gakabi ennyo n'okabirira anti w'ejindi n'okabirira anko w'ejindi nabo b'okabirira nabo bayina ebyabwe lwakuba oluusi tebakugamba bayina ebyabwe ebibanyiga kati lekera okabirira abaana b'abantu kyukira ekisenge okabirire Katonda kubanga embeerayo tennaba kuyitirira nnyo mu maaso ga Katonda embeerayo si nnene nnyo embeerayo si nnene nnyo eyinza okubanga evudde mbasawo ba medical doctors nga Yobu bwe yakola n'agamba nti byemumanyi nange mbimanyi ripooti nagisomye dda buli kimu nakirabye nakisomye dda ne bagamba nti ripooti kubanga eyinza okujja nga bagamba nti omukazi nti awezezza emyaka 38 amagiige gakaddiye tegakyasobola konsivinga ebyo abasawo bye bamanyi kubanga baabisoma bagenda ne batamu laboratory ne batandika okutabula ate bayinza n'okubanga nebyo baali bakolerako practicals bazikolera ku mmese ne balaba emmese ekaddiye simanyi oba amagigaayo gasobola okuzaala oba kiki naye Katonda yalina final report yo Katonda yakwata Saala ow'emyaka 8 n'omusobyo n'amuwa omwana mukino ekiseera kankubuuze olowooza ba medical doctors bandigambye batya bandikuddaladala baali basobola okukakasa nti Saala mukyala wa Ibulayimu asobola okuzaala omwana ddaladala baali basobola okukakasa nti omukazi oyo omukadde n'obukadde bwe baali nabaana we yali akyasobola okuzaala omwana ba medical doctors ddala bandikikkiriza nti ddaladala omukyala oyo ow'emyaka 8 asobola okuzaala omwana naye Katonda waffe w'amaanyi alabirira ekigambo kyo kituukiriza ate bw'asuubiza atuukiriza Katonda si mwana wa muntu teyajjusa ate talimba
Bwagamba nti nno ngenda kukola ekintu kino. Akikola n'akituukiriza. Bwe ky'oba okola kiri kimu, sigala mu kwebaza, sigala mu kulindirira, sigala mu kubeera n'omutima omulungi, sigala mu kubala ebibala eby'obutuukirivu, olindirire Katonda. Kubanga mu budde bwe agenda kukuwa byonna bye yakusuubiza. Agenda kukuwa byonna nga bwe yakusuubiza. Buli kimu. Oyinza okuba nakugambye nti oyinza okuba ng'olina w'otambulira, olina w'oyita. Nkugambye, abawanguzi bonna bafunako we bayita. Babeerako ne we bayita. Okuwangula. Bw'oba nga toli ready kuyingira mu ringi. Amini bw'oba nga toli ready nga toli ready kuyingira yes mu ringi. Trophy gyerabire. Ekiyo trophy gyerabire nga toli ready kuyingira mu ringi. Hobo kitegera kye gamba. Omuwanguzi yenna. Era omuntu yenna. Ekirabo tebakigula buguzi wali mu dduuka n'okyetimba n'ogaba. Bannange ekirabo kiikino. Haa. Ekirabo oyingira mu ringi. Nalaba kuba n'abalesolingi. Oyingira mu ringi ne bakukuba omusayi ne guyiika n'oba otya. Oba simanyi abalala bazimba amaaso ne gakola gatya. Naye at the end of the day, n'avaayo nga yenna atulukuka bw'otyo omusaayi. Naye ng'ekisipi kiri muno. Ng'ekisipi kiri muno. Sooka otunulire Mukama waffe Yesu. Mukama waffe Yesu yazuukira mu ntaana ku lunaku olwokusatu. Naye nga ayina enkovu z'emisumaali. Aina enkovu z'emisumaali yonna gye yayita mu ringi yagiyingiramu. Okitegeera, Mukama waffe Yesu ringi ey'obulokozi yagiyingiramu. Yagiyingiramu n'agirwanira. Era Bayibuli egamba nti mukubikkulirwa nti y'oyo asaanidde okubikkula ekitabo eky'obulamu. Yasaanidde okukibikkula nga tewaliwo mulala yenna. Newankubadde bamalayika bamikayiri, bamalayika balungi nnyo, Enjo Gabujeero bonna banna bonna bamalayika balungi nnyo, naye tebasaanidde kubikkula kitabo kya bulamu. Ono yekka eyayingira mu ringi n'akomererwa emisumaali, n'akomererwa n'afumitibwa amafumu mu mbirizi. N'atikkirwa engule ey'amaggwa, n'akubibwa kibooko ekibooko asatu mu omwenda, n'awandulirwa amalusu. Okitegeera ng'ali mu ringi eno ey'obulokozi, n'afa n'aziikibwa ku lunaku olwokusatu n'azuukira. Bayibuli agamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Mpeereddwa obuyinza. Yabyogera n'agamba abayigirizwa be nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Nga ye yekka asobola okukyogera. Ye yekka eyali asobola okukyogera n'emyaka gye yawangala gyali 33. Ku nsi kuno yamalako emyaka 33. Naye ng'ate mu Bayibuli muno tusoma n'abantu abawangaala emyaka 6. Emyaka emeka ne olwenda ne tebasobola kwatula linnyi. Kigambo ekyo nti baweereddwa obuyinza. Bannabbi bangi ne nabbi Isaaya yali alagula. Nabbi Isaaya yayogeranga ekigambo nga kizibu. Nabbi Isaaya kasa yatuukanga ng'ayogera ekigambo ekizibu. Okitegeera? Naye teyasobola kwogera nti mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne mu nsi. Okuggyako ono omwana gw'endiga. Yafa n'azuukira. Naye mu kufa kwe yabonyaabonyezebwa buli kimu ne kituuka ku ye. N'azuukira ng'ayina trophy ey'obulokozi. Kati kyekigambidde nti bw'oba nga toli ready kuyingira mu miguwa, nga toli ready kuyingira mu ringi kumeggana, ebya trophy byerabire. Kati mulokole. Ono nga bwe yatulaga example, ono Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Yatulaga example kubanga ne bwe yabeeranga ng'atambula n'abayigirizwa be. Bayibuli egamba nti bwe yagenda ku ttale n'akwata obwennyanja busimanya bubiri, simanya n'emigaati etaano n'agiwanika nga tegimala. Abantu nga bangi baalina ekigulupu kingi. Abagolobezi bangi bali mu ttale naye n'akwata obwennyanja n'obugaati n'abiwanika n'amugamba, Mukama nkwebaza
kubanga sikusaba ngako notawulira yagamba mukama nkwebaza kubanga kitange nkwebaza yagamba kitange nkwebaza kubanga sikusaba ngako notawulira era ngabwe yayogera Katonda bwe yakola kyeki kyenkugambidde nti okimanyi nti okwebaza kukyusa ebintu oba ne mukama waffe Yesu Kristo yakikola nga waliwo ebyennyanja ebitamala waliwo emigaati egitamala ne yeebaza bwebaza Katonda n'afukumula ekyamagero Katonda n'akola ekyamagero kati ono mukama waffe Yesu gwe tugoberera yatuwa example Yatuwa example, kubanga yatulaga nti mumbere ezimu, waliwo ekiseera kyoyinza okutuukamu nga mutuufu essaala, tosobola kusaba ssaala, wabula okwebaza obwebaza. Kati mu byennyanja ebibiri bye yali alina n'emigaati etaano, ng'alina ekigulupu ky'abantu abagoberezi bali mu ttale, abali mu abasukka mu 15, yayimusa ebyennyanja, n'ayimusa emigaati, niyebaza. Bwe yamala okwebaza. Nabiteka wansi agenda okubiteka wansi nga byajjudde era bayibega manti nebalia abantu ng'15 abasajja ng'15 nga tugaseeko bakyala n'abaana sigeza bali basukane mu mutwalo kubanga wabera omusajja omu wabera omukazi ate wabera n'abaana olusa abasukka mbabiri olusa abaana olusi bameka kati bayibega manti nebirisa abantu 15 nga basajja bokka wabula nga tugaseeko bakazi n'abaana okitegeera naye yawanika buwanisi n'agamba mukama nkwebaza kati ono eyatuyigiriza ekirabo ekirungo kino ekirimu okwebaza oba mystery eno erimu ey'okwebaza naffe ng'abalokole ng'abaana ba Katonda tuyina ng'ogikozesa gikozesa kubanga nkulu nnyo mulimu manyi kyago agali mukwebaza kubanga mukama waffe bwe yasitula bwatyo obwennyanja yagenda okubujja yeebaza yagenda okubujjayo n'abuteeka wansi nga bubadde butono nnyo nga kati bingi nnyo bayibega manti baalya nebalemwa nawo kati twebaze nga Katonda Dawudi agamba nti webaze mukama gwe emmeeme yange mu Zaburi ya 13 Psalms 103 Zaburi 13 hegamba nti mwebaze mukama gwe emmeeme yange nebyo nebiri munda yange mwebaze erinnya lye tukuvu webaze mukama gwe emmeeme yange sote werabira birungi bye byonna kubanga sitani akuba obwama nakwerabiza ebirungi bya mukama Sitani akuba obwama n'atandika okwerabiza ebirungi bya mukama so ng'ate ebirungi byakoze bingi nnyo tebyenkanika nakwenkanika kale twebaze nga Katonda bayibegambye nti asonyiwa ebikolwa bye ebitali bya butuukirivu awonye endwadde zo zonna owulidde awonye endwadde zo zonna n'obugumba ndwadde naye Katonda abuwonya n'obwavu ndwadde naye Katonda afa ajiwonya emize nazo zibeera ndwadde naye Katonda waffe aziwonya zonna agambye nti awonya endwadde zo zonna anunula obulamu bwo buleme kuzikirira nsoma Zaburi ya 13 anunula obulamu bwaffe buleme kuzikirira Katonda tayagala ngako zikirire Katonda tayagala ngako nzikirire tayagala ngako tuzikirire hagamba akusengule akusako owulira Katonda waffe tayagala kuleka bulesi bwatyo wabula akusake engule agenda kusake engule y'obufumbo agenda kusake engule ey'obuwanguzi agenda kusake engule ey'okusoma okumaliriza emisomo abaana bo agenda basaka engule
Ne wankubadde ng'olabanga school fees ez'obuzibu, tuition yafuuka, tuition buli kimu kyafuuka, gwe weebaze Katonda, mugambe Mukama nkwebaza. Kubanga bano abaana ogenda bassaako engule ez'okumaliriza emisomo. Bano abaana bagenda kufumbirwa mu linnya lya Yesu. Bano abaana bagenda kulaba omukisa. Nange ngenda kulaba omukisa. Ogenda kunzisaako engule ey'obuwanguzi. Bannange twatulenga ebigambo eby'obulamu. Sitani, bwono yatula ebigambo eby'obulamu, sitani tayina wajja kubeera ng'akukubira obwama. Ne bwana ababukubye, tebugenda kunywera mu bulamu bwo kubanga waliwo ky'omanyi. Owulira Dawudi Yobu bwe yagamba nti bye mwogera byonna mbimanyi. Byonna bye mwogera mbimanyi. Omuntu bw'alwala endwadde yaba agenda kufa nabyo mbimanyi. Naye ngenda ku lizoninga ne Katonda wange, ngenda kumutegeeza amazima. Ngenda mubuulira, tugenda kuwogera. Tugenda kwogera nyweze nkolagana nayo ne Katonda. Ogenda kulaba Katonda, ogenda kubeera n'obuwanguzi. Agambye nti anunula obulamu bwo buleme kuzikirira. Akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi. Akussaako mwako ebirungi, obuvubuka bwo ne budda bujja ng'empungu. Mukama akola eby'obutuukirivu, atuukiriza emisango ku lwabo bonna abajoogebwa. Yamanyisa Musa amakubo ge n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri. Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa, alwawo kusunguwala, ayanguwa okusonyiwa, taanenyenga ennaku zonna, so taabenga na busungu emirembe gyonna. Owulidde? Taanenyenga ennaku zonna, so taabenga na busungu ennaku zonna emirembe gyonna. Tagenda kubeera na busungu. Bw'obeera maaso ge, bw'olaba nga obadde mutuufu otambula bubi, nga by'okola bibadde tebimusanyusa, genda maaso ge, mugambe Mukama nsaasira, nsonyiwa obutali butuukirivu, naaliza ddala n'omusaayi gwo, kubanga omusaayi gwa Yesu gwe gwokka ogusobola okuggyawo empita mbi, gwe gusobola okutukuza omuntu. Omuntu ne bwalo bino bya mugamba simanya kola sanitizer, manya kola simanya naba ne sabuni, manya kola biki. Ebyo bisobola okuyamba omubiri naye tebisobola kuyamba mwoyo. Ebyo bikole nnyo. Negulo nabagambye bikole nnyo. Kola sanitizing, naba engalo, bika kuki, bika ku nnyindo bw'oba otambula. Nga bwe babagamba byonna byonna nga bwe batugamba byonna bikole. So kola social distance naye ky'oba osinga okola ekisinga ekisobola okuyamba mu nsi mu kwe kukola social distance n'ekibi. Kwe kusanitizinga omutima gwo, kwe kukozesa akamwa ko okwebaza, kwe kubeera n'omutima ogusiima. Ebyo bw'ono obikola ogenda kuwangula mu nsi eno. Mukama abampeere omukisa era abanjagalire. Bw'obanga oyagala kulokoka, ka nkusaboteeko omukono gwo guno mu kifuba. Omulala oguteeke waggulu oyatula ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'olunaku lwaleero. Mukama, mbadde ntambula bubi. Omutima gwange nga tegusiima, naye kati olwaleero ntegedde nti okusiima kikulu nnyo. Taata, era nkwebaza kubanga gwe nnanyini bulokozi. Saasira obutali butuukirivu bwange. Naaza n'omusaayi gwo Mukama. Nsonyiira ddala obubi bwonna. Nkuwa omutima gwange nga sikakiddwa era njatula nti ndokose. Amannya gange gasiimuule mu bitabo by'abagenda mu giyena. Ogawandike mu kitabo ky'obulamu. Olunaku luli ng'osoma abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Mukama, weebale Yesu, amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, ka nkusaboteeko emikono gyo waggulu nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, teeka abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi bateeka mu mikono gyo Mukama. Mbalangirirako obulokozi, mbanyweza mu bulokozi Mukama, mbalangirirako obulungi bwo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Babika musaayi gwo Kabaka wa bakabaka, nsaba Omwoyo Omutukuvu atambulenga nabo, atambulenga naffe ffenna, atambulenga naffe ffenna, atulungamye, atulabise ebyekisa, yeegulumize mu bulamu bwaffe Mukama, yeegulumize mu baana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi, wabeerewo obujulizi, wabeerewo obulokozi. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Gamba amina.
Amina, amina, mukama mulungi. Kale kankusabe, oteke ebyokusabira byo mu bbanga. Amini, tubiwani, oteke mikono gyo mu bbanga. Tuteke ebyokusabira byaffe. Tumutegeze mukama. Na ye, tugenda kusoka kwebaza. Tugenda kusoka kwebaza. Kati waluwa mboza nti kati nebazechi. Kale mwebaza olw'obulamu bwo. Kale mwebaze olw'okuba wakesezza olunaku lwa leero. Kubanga waliwo abataakesezza. Kale mwebaze kubanga yakukulembera n'akutuusa eyo gy'okolera. Newankubadde nga babosi bakutulugunya. Mwebaze mukama kubanga omukono bayibegamba nti omutima gwa Kabaka guli mu mukono gwa mukama. Aguzze eno n'aguzza n'eno. Mwebaze olwa bosi w'oyo kubanga omutima gwe guli mu mikono gya mukama. Era mwebaze bw'omala omwebaza mukama. Omugambe mukama nkwebaza kubanga omutima gwa bosi ono guli mu mukono gwo. Gukyuse. Gukyuse mukama. Agenda kukikola. Katonda omulungi taata omwesigwa mukama. Taata tukuyimusa. Tukugulumiza tukuwa ekitiibwa. Kama tukwebaza Kabaka w'abakabaka olw'ekisa ky'otuwadde. Mukama, tubadde mukama tutambula twemulugunya. Ng'omutima gwa Dawudi we gwali gwemulugunya, n'agubuulira enjiri, naffe mukama tubadde twemulugunya. Tubadde twogera bubi, tubadde tulowooza bubi mukama. Tubadde tulaba nga mu butuufu twalemererwa, naye mukama tusaasire Kabaka w'abakabaka. Tukuyimusa Katonda affe mukama, tukuwa ekitiibwa Katonda affe taata mukama, tukwebaza Kabaka w'abakabaka taata omulungi. Weebale mukama olwa byonna by'okoze mukama. Tukwebaza olw'omwana ow'obuwala oyo mukama. Tukwebaza olw'omwana ow'obulenzi Katonda affe taata. Tukwebaza olw'ebikulu n'ebyamaanyi by'okoze mukama. Tukwebaza taata olw'emirimu gyaffe mukama. Tukwebaza ku lw'amayumba gaffe Katonda affe mukama. Tukwebaza ku lw'abaana baffe Katonda affe mukama. Tukwebaza ku lw'ekisa ky'obataddeko mukama. Tukwebaza ku lw'amagezi g'obawadde taata waffe. Tukwebaza Katonda affe mukama kitange taata omulungi olw'obulamu bw'otuwadde mukama. Tukwebaza mukama kitange taata olw'eggwanga lyaffe Uganda mukama. Tukwebaza Katonda affe taata. Tukwebaza Kabaka w'abakabaka mukama. Tukwebaza ggwe ateme kuba awatali kubo. Mukama tukwebaza ggwe awazaza abagumba. Mukama tukwebaza ggwe awonye endwadde mukama. Tukwebaza mukama ggwe ate enkwe z'abagerengetanya. Emikono gyabwe ne gitasobola kutuukiriza bye gitandise. Katonda affe tuzze mu maaso go nga twebaza. Mukama olwaleero tugenda kwebaza bwebaza. Tukwebaza olwa promotion z'ogaba mukama. Tukwebaza Katonda affe olwa salary increment Katonda affe mukama. Mukama tukwebaza Katonda affe olw'ebisirani byojjawo. Mukama tukwebaza olwa rejection gyojjawo Kabaka w'abakabaka. Tukwebaza Katonda affe taata mukama. Taata tukuyimusa Kabaka w'abakabaka mukama. Kibadde kisaakyo ffe okusigala nga tuli balamu. Kibadde kisaakyo okusigala nga tuli mu maaso go mukama. Kibadde kisaakyo mukama kitange ku lw'abaana baffe. Kibadde kisaakyo Kabaka w'abakabaka mukama. Tegabadde maanyi gaffe mukama, naye kibadde kisaakyo mukama. Taata tukwebaziza ddala Katonda affe. Tukwebaziza ddala Katonda affe taata. Mukama nga Yesu bwe yayimusa obwennyanja obwali tebumala n'obugaati obwali tebumala mukama. Ne yeebaza n'agamba mukama. N'agamba Katonda wange nkwebaza. N'agamba kitange nkwebaza. Mukama ne yeebaza Yesu waffe yeebaza. N'agamba kitange nkwebaza. Kubanga sikusabangako n'otawulira. Naffe mukama tukwebaza Kabaka w'abakabaka. Essaala zonna ze tukusabye mukama oziwulira. Era ogenda zzaanukula mu budde bwo Kabaka w'abakabaka. Mukama tukwebaza ku lw'abagumba abazaala. Babagumba be badde bayita abagumba naye nga kati bagenda kuzaala abaana. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu taata. Mukama tukwebaza olwa promotion Kabaka w'abakabaka. Tukwebaza Katonda for salary increment mukama kitange ez'ebyamagero. Tukwebaza olw'ebyamagero by'ogenda okukola olunaku lwa leero ne wiiki eno mukama. Tukwebaza ku lw'ebyamagero by'ogenda okukola mu mwaka guno ne mu nnaku zino mukama. Tukwebaza Katonda affe mukama kitange ku lw'amagumba gozaako ennyama mukama. Oli mulungi taata waffe. Tukwebaza olw'omukisa gw'osumululanga buli lunaku. Oli Kabaka w'abakabaka mukama. Oli Katonda omwesigwa mukama. Oli Katonda ateme kuba atali kubo mukama. Tukwebaza olw'ekisa kyo mukama kitange taata. Tukwebaza mukama kubanga gw'ojjudde ekisa n'okusaasira. Olwawo okusonyiwa mukama, olwawo okusunguwala mukama, oyanguwa okusonyiwa. Olwawo okusunguwala mukama, ate oyanguwa okusonyiwa mukama. Tukwebaza Katonda affe mukama kitange taata.
Kubango olwawo okusunguwala ate oyanguwa okusonyiwa Katonda affe taata. Taata oli mulungi ssebo taata waffe. Oli mulungi kabaka w'abakabaka. Tumukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Mukama tukwebaza olw'abaana abo ab'obuwala. Tukwebaza ku lw'abaana abo ab'obulenzi. Kubango oleta promotion zaabwe Mukama. Kubango oleta salary increment zaabwe Mukama. Kubango ogenda bazaala z'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Mukama tukwebaza ku lw'embaga z'ogenda ogaba omwaka guno. Tukwebaza Katonda affe Mukama ku lw'entalo z'ogenda okulwana omwaka guno. Tukwebaza Mukama ku lw'okwanjula kw'ogenda okola omwaka guno. Mukama tukwebaza olwa byonna by'ogenda okola Mukama. Tukwebaza Katonda affe gwe olw'omusaayi ogwo ogukyuka. Mukama oli mulungi taata waffe. Oli wa kitiibwa kabaka w'abakabaka. Oli wa buyinza Mukama kitange taata. Kyetuva tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga oli mulungi kabaka w'abakabaka. Yesu weebala omulungi. Yesu waffe weebala omwesigwa. Ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tuwebazizza. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko, gubike ku famirizi zaffe ffenna, gubike ku makubo gaffe, gubike ku ssaala zaffe. Omusaayi gwa Yesu gutukulembere, gutuwanguzise mu byonna. Weebale Mukama, weebale Yesu. Mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amen, amen, amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Weebale gwe abadde ampuliriza, abaddeko n'awuliriza n'owuliriza. Sigala nga weebaza Katonda kubanga Katonda yekka y'asobola okubikola. Bw'abanga Mukama waffe yakikola, tulaba mystery eyo ey'okwebaza erimu obujulizi, naffe tugenda kutoola obujulizi. Mukama abanjagalire era abampeera omukisa, nabagambye ngenda bali akokeeke olunaku lwaleero ye birthday ya Doreen. Ku Facebook ndabyeko nga bagamba happy birthday mami, nze ndinakawere nazaala Doreen. Nabagambye ekyewuunyisa ekingi nti yali Friday nga 24 July, n'olwaleero Friday nga 24 July ku ssaawa zaalinga 8 awo. Ne Mukama nampe zadde ery'obuwala Doreen, naye kati nebaza Mukama ku lw'obulamu bwe era lunaku lulungi lubadde lwakwebaza. Mukama abampeera omukisa era nammwe mwenna abayina birthday zammwe nga za leero mbagaliza amazaalibwa amalungi. Mukama abanjagalire era abansanyusize. Amannya geego nsigadde bampita Pastor Teddy Nalusa Bugingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries International. Mwebale kunjagalira Doreen. Mukama abampeera omukisa. Bye.